Weewaawo akati omukyalo ono yeddira musu, era nga ab'omusu bano ebiseera ebisinga obungi bwe baba bakuba omubala gwabwe bagamba nti ekivu kizze okuluma n'okutwalana. Okujja okuluma nno kye kikulaga nti ekivu kya bulabe, kubanga tekikoma kuluma bulumi, kisobola okukulekera obutwa ate n'ofa. Kikulumye ate n'otafuna ddagala, era n'olugenderamu mu mbeera bw'etyo. Akati omubala gwabwe bwe gutyo bwe gugamba, kivu kizze okuluma n'okutwalana. Ab'omusu bano amannya ge batuuma mu masiga gaabwe gonna kumpi ge gamu. Okitegedde? Era batera okutuuma bannajjinda, Najjinda, Ssenkumba, balina erinnya eriyitibwa Bwami, balina erinnya eriyitibwa Bukulu, balina erinnya eriyitibwa Kaliba oba Kaliba, balina erinnya eriyitibwa Nsimbe, ne baba n'erinnya eriyitibwa Nassuuna. Nassuuna nno libuna ne mu mannya amalala mu bika ebirala. Okitegedde? Ate balina n'erinnya eriyitibwa Waabadde ne Nnanjovu. Batuuma Ssebyondya, era ab'omusu babeera ne Zizinga. Ab'omusu batuuma Nkalubo, ne batuuma Jjaggwe, ne batuuma Taamusange oba Toomusange. Attaamusange baba ne Bulega. Ab'omusu batuuma Kimbowa, ne batuuma Lulyolyo, ne batuuma Kirembwa, ne batuuma Lumala. Baba n'erinnya eriyitibwa Mulumba, baba n'erinnya eriyitibwa Ssebuggwawo, baba n'erinnya eriyitibwa Kimuli, batuuma Luswata. Ate mu bawala ne batuuma Nankumba, Nabisubi, baba ne Nassejje, baba ne Nabwami. Ab'omusu batuuma Najjinda, ne batuuma Wadda, ne batuuma Nsawo. Waliwo erinnya eriyitibwa Nabankema, balina Mawemuko, balina Namagga. Waliwo erinnya erya Muyimba, n'amannya amalala bagalina mayitirivu. Era bwe ndiba nkomyewo omulundi ogwokubiri ndisobola okulambulula ekika ekyo, omubala gwakyo mu bujjuvu, obutaka kwe kitudde, obutaka kwe kitudde, akabbiro, ate n'ebyafaayo byakyo. Kale nabo be b'omusu. Akati omukyalo ono abuuzizza ekibuuzo nti kiva ku ki okubeera awo eriiso nga limuluma, eriiso nga livaamu amaziga, liiso limu nga livaamu amaziga ne gakulukutira ddala. Akati eriiso erimu okuvaamu amaziga ogwo muzimu. Ebiseera ebisinga obungi waliwo eriiso okuvaamu amaziga naye ng'omutwe gusoose kuluma. Eriiso erimu ne livaamu amaziga oba ne limyuka oba ne likuluma nnyo naye nga limu, omutwe ne gusimba mu liiso limu. Obako omuzimu gwa jjajjaawo nga gukubanja. Ekintu kaabyako liiso limu kya bulabe. Omuzimu gusobola okujja amaziga ne gakuva mu maaso gombi, naye ekitundutundu ekyo eky'okuva mu maaso gombi kiri wadde wadde oba yadde yaddeko. Naye ekintu kukaabyako limu Kya bulabe era kya busungu nnyo era kya butemu nnyo. Okitegedde? Ng'oli wanagamba nti bw'olabanga nkaabizaako eriiso limu neegendereza. Okukabyako eriiso erimu si kya bulijjo. Okitegedde? Ogwo omuzimu teguba munyiivu, guba munyiikaavu. Abantu abasinga obungi mugenda ne mutambula ng'oluusi tolina ky'okozeeko waka, tolina ky'otereezezza. Abamu ne mutambula nga muliko obuyinza obususse. Abamu ne mutambula nga muliko amabala g'ebika oba obulambe obwa lubaale, nga lubaale wazaalibwako ebbala nga ggwe olitereeza emigugu egyo, n'ojja ozaalibwako emigugu emizito. Kati ebyensi bino nga bwe bibeera, n'obeera ewantu ssente ne zigaana, n'okola guno omulimu n'okola guli, oluusi n'ofumbirwako ku gundi n'akuyisa bubi, n'ofumbirwa ku ono, ogenda okulaba ng'ebintu byonna tokungudde. Ebyobufumbo abasajja nabo bayaaye, ebyemirimu nabyo ne bikusobera, bw'okolera abantu tebakusasula, emikwano tegiwangaala, ab'ekika nabo buli omu ayogera kino na kiri, n'olaba ensi ng'ekusobedde. Ekivamu abaana bano ne bapanga n'agenda e Bulaaya naye nga tamaze kwebuuza. Osanga yandyebuuzizza oli n'amukuba omweso n'amugamba nti waliwo ekitakukkiriza kuva mu nsi yo. Lubaale ebiseera ebisinga obungi mulimu lubaale atayagalira ddala muzzukulu we kuseeseetuka, naye najja aseseetuka olwa nnaakola ntya ekitali kibi. Okitegedde? Agenda okutuuka eyo emisamwa ne gitandika okumubonyaabonya, ne gimukuba ng'egikuba eky'okuttale, buli kizibu kyonna ne kituuka ku ye, okusomoozebwa n'okukaaba amaziga ag'enjawulo, okwemulugunya n'okwebuuza lwaki nze, lwaki maama yanzaala, nze omuntu atalina ayamba, ekintu ekyo kiva ku ki? Kakati ogwo omuzimu gusuubiza ono ekintu ekibi. Okitegedde? Era omukyalo ono mu maaso ajja kusanga obuzibuzibu mu bulamu bwe obutali bwa bulijjo obuteebeereka. Kyekyo kye bayita omuzimu okukabyako eriiso erimu. Omuntu akabyako eriiso erimu aba muzibu, aba avudde mu kitundu ky'okuteeseganya, aba azze kutemula, aba mutemu. Ogwo muzimu gukubanja. Okitegedde? Gukubanja. Muzimu gukubanja ensonga zaggwe, omwana gwe oliko lubaale. Omuzimu tegukubanja bubanzi lubugo, wabula omuzimu ogwo gwalina ebintu byagwo. Omuzimu ogwo gwasamiriranga lubaale w'ekika, omuzimu ogwo gwe gwaliko ensonga. N'olwekyo omuzimu ogwo gwe waguddira mu busika, sigamba buno busika bw'okulumbe, wabula gwe waguddira mu busika. Omuzimu ogwo gwaliko ensonga, ate nga mwana gwe ogatta ekitundutundu, olina ekitundutundu ekikulumya lubaale ekirala, olinamuko n'akatundutundu k'ebukojja, oba bukojja bwa maama wo. Andi nze nkutunuulira butunuulizi wano. Oyinza okwebuuza omusajja ono ebintu bino abijjawa. Olimu akatundutundu k'empewo ezitali zeewammwe akakulondoola, naye ng'okusinga amaanyi agakulondoola, amaanyi agakutuddemu ga ku kika. Olina omuzimu ogukutuddemu ogwo gukabyako eriiso erimu, gwe gwasamiriranga empewo z'ekika, era n'olwekyo ekyejo kimale. Olina kusala busazi magezi neetereezezza ntya, oliko obuyinza bungi. Ekisooka oliko omusajja mukulu Kiwanuka, yali emabega w'omuzimu ogwo. Omuzimu ogwo kukabyako eriiso erimu kabonero ka muzimu, naye ng'emabega eriyo Kiwanuka. Okitegedde? Kiwanuka ye mmandu enkulu eyatumibwa okukuba n'okufuba okulaba muzzukulu gwe ng'oteeka ebintu mu nkola. Kyokka Kiwanuka si emmandu enkulu nannyini jjoba lyo, wabula mmandu enkulu eyatumwa ng'omusirikale okukuliramu olutabaalo luno okukuba waakiri waakiri okukuba okulekawo katono, naye paka ng'oterezezza ebintu bino. Kati Kiwanuka ye musirikale yatumwa mu bulamu bwo. Okitegedde? Naye ng'amaanyi ge amakulu ennyota mw'otudde nnyabo, okusinziira bwe ndabamu ekifaananyi kyo, ennyota y'enkulu mw'otudde, otudde mu bwakabaka Ndawula, era nga Kabaka Ndawula bwe bwakabaka obukulu mw'otuulidde ddala mu nnyota entuufu. Wabula ate mu kiseera kino Kabaka Bulamu akuluma. Kabaka Bulamu akuluma alanya atya mu nsonga zo? Kabaka Bulamu agamba nze ekkubo, tereeza obulongo bwange onteeke ku bbali nkuteere ebyo by'olina okuba nabyo. Okitegedde? Nannyini bwakabaka bwo Kabaka Ndawula, omusirikale omukulu eyatumibwa Kiwanuka. Bino bye nkugamba ne bw'oliba ogenze ku nnyanja y'omunnyu era by'olisanga. Lubaale wo bw'aliba ateredde, era oligenda okulaba ng'atereredde mu nnambiko nga ze nkugambye. Kabaka Bulamu akuluma mu kiseera kino era akubuzizaako obwekyusizo. Okitegedde? Naye Kabaka Bulamu mu katuntundu ka lubaale wo kkubo Nze kkubo, nze bulamu, nze mazima. Ntereeza, otereeze omwaliro gw'abalongo bange, nkuteere ebibyo. Kabaka Bulamu bw'atyo bw'agamba. Ebibyo bikulindidde mu kkoona. Mu kkoona waggulu eriyo Kabaka Ndawula, eriyo Kabaka Mukasa. Okitegedde? Kati oli mu kwenyonyoogera na jjajjaffe Kiwanuka, omuzimu, ne, ne Kabaka Bulamu n'abakulu abalala, ne bamweyana. Okitegedde? N'abakulu abalala bonna babanja. Ggwe otuddemu emigugu, ggwe otudde mu busika bwagyo, ggwe otuddemu omuzimu omukulu ogw'ensonga mu kika kyammwe ogwasamiriranga lubaale oyo. Wabula kya mukisa mubi nti watambula n'ogenda mu mawanga. Kakati akatuntundu ako ak'okukaabyako eriiso erimu nga lye litulukuka amaziga ka bulabe, ate ofundako omuntu okuva mu maaso gombi nga ge gavaamu amaziga, ekyo kiri yadde yadde. Kubanga omuzimu guba gukugamba nti nkaaba, nzigyako amaziga nfune essanyu, naawe ofune essanyu. Kati ate okukaabyako eriiso erimu, omuzimu guba gutabukidde ddala. Okitegedde? Guba gutabuse. Kansubire nti oba muwe ekikolo n'eddagala, oba mbeeko kye mmuyambako. Kale, naye ate bwe nnaamuyambako ajja kukinagukira eyo agaana okutereeza ensonga za bajjajjaabwe. Ebintu bino bituddiza backfire, empewo z'abazzukulu bano ne zitukuba. Ne zitukuba nga n'omuwa amagezi, bw'omala omuwa amagezi n'akkakkanamu, by'abadde alowooza byonna n'abiviirako ddala. N'agamba ke nneeyongereyo n'emyaka 2. Kati empewo zammwe zitulumba nnyo olw'okubawa amagezi. Badde ngenda kukuwa amagezi naye kankuleke. Kankuleke. Abazzukulu bano muwe amagezi abadde ow'okutambula okwezuula omwaka ogujja. Ngenda okulaba myaka 2 3, yafuna obuweerero, empewo nga zyoka zitulumba zikoma gaffe kibooko. Nga embooko tuzikeera ku makya n'ekawungeezi. N'ekawungeezi nga ekisala budde ekyeggulo, ku makya tuzikeera nga kyankya. Teriyo abasawo abamu abakolera abazzukulu obukalu, empewo ne zibakuba nnyo ez'abazzukulu. Okeera kibooko nga kyankya. Okitegedde, kuwuddiisa bazzukulu, muzzukulu n'omutemera empenda n'omugamba manyi bw'okola bw'oti ne bw'oti bw'olwala ajja kukkakkana. Naye mu bbanga bwe lityo n'otereeza ensonga ezo, omuzzukulu n'alayira olw'okuba abonaabona. Era jjajja nze era ne mmala ntunulamu bwe nti, jjajja nkubuulire, jjajja mukama wange nze ne mmala ntereeramu bwe nti ne ntunulamu kale ne nzigusa ddiiru zange, jjajja era ojja kundabira awo munnange. Anti munyumirwa nnyo olugambo, munnange ng'agenda. Kituufu ebbanga eryo ng'afuuka mulamu, ddiiru ze, ayinza okulaba ate ebyalubaale alaba ng'ebyagenda. Bw'aba ali bweru ng'ayongerayo contract ya myaka 2. Abazzukulu tubaloota nnyo bajjajjammwe nga batubuuza ebibuuzo. Muzzukulu wange nali ntandise omutega emitego gyange n'ogitegulula kati ali wamuleete. Kitegedde naffe tufunamu okusannyalala mu bulamu bwaffe. Emizimu gyammwe gitukuba. Mbadde ŋŋenda kubbirako mwana ggwe otunuleyo akaseera, naye ate abalya mmere muli bazibu, temwesigika. Temwesigika. Okitegedde? Abalya mmere temwesigika. Nkutemera ekkubo ne nkukozesa endagaano lubaale oyo okukkakkana n'asirikamu omuwa bbanga ki nti jjajja mwaka oba myezi 7, n'abalya mmere muliyisaamu ne mutukubya empewo zammwe. Kale kasita nkunnyonnyodde otegedde bulungi nti muzimu, ne nkubuulira obubi obukirimu, kasita otegedde bulungi, ebirala tubireke. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.